naye ng'ajjukira nti information gye nkuleetedde wali y'omwana mulenzi wali Kingisa nga bw'atudde wali akatambi agoyenzemu kwezi muganda wange gwe alaba Jamina Yugi mbuno afa enfuufu mbuno oluguudo lw'Ennakawuka muganda wange gwe alaba Jamina Yugi kakati sigenda kubeera nga nkulwisawo kasukwe nkuwekokko katono nnyo ate male nkomewo. Tuli eno Nakawuka oluguudo balukola nga bataagala era bayita guleedemu ne batwalira ettaka gye baliyiwa mu nnyanja bali mu kukola. Tuli eno Nakawuka oluguudo balukola nga bataagala era bayita guleedemu ne batwalira ettaka gye baliyiwa mu nnyanja bali mu kukola. Sigenda kubeera nga nkulwisawo muganda wange naye ng'ajjukira nti nno abadde nga ali mu kushayinga oluyimba lwe luno olwa Mpaawo Atalika muganda wange ngenda kubeera nga nkulekera oluyimba luno. Mulimba ebintu ne birinnya nga mutunula kale mulimba emisolo ne girinnya nga mutunula mulimba emisinde gye mutugoba nga mubanja siru ze muteeka ku maduuka era nga mubanja iwabula mulimba abantu mwe mubayisa bubi mulimba mulimba baba balinamu essuubi naye musembya omusuubuzi n'akaaba ne mubulawo ne kyemutaasa n'ennyanja ne mugitwala era omukubi n'akaaba obutale ne mubutwala era omulimi n'akaaba Bawa talikaaba talikaaba bawa taliwoloma omulembe guno taliwoloma bawa talikaaba